Okutikira ku University Makerere kukomekerezeddwa olwaleero ng'abayizi abasobye emitwalo esatu batikkiddwa mu masomo ag'enjawulo. Amyuka Chancellor w'ettendekero lino ategeezezza nga bwe bagenda okunoonyereza ku bigambibwa nti waliwo okukabasanya abakozi n'abayizi mu University. We have put in place all the necessary structures to ensure that sexual harassment is eliminated from this great institution once and for all. Atakulira ettendekero lino Professor Ezra Suluma asabye abayizi bakozese amagezi ag'enjawulo ge bafunye okweyimirizaawo n'okuba ku bye bakolera ensi yaabwe. The world needs creative minds. The future belongs to creators and innovators. President Museveni Mubaka bwatise minisita w'abakozi Muluuli Mukasa ategeeza nti amaze okugonjoola ebizibu by'ensako z'abakozi ba gavumenti ezibadde ziviirako n'abakozi b'e Makerere okwekalakaasa. Salary enhancement was one of the leading causes of strikes. We have now enhanced salaries. I expect staff to be even more focused. President era yeyamye okuwagira mu bujjuvu enteekateeka za University naddala mu kunoonyereza kigisobozese okuvuganya n'endala mu nsi yonna. We shall continue supporting all projects that contribute positively to the development of our country. Ku mukolo gwe gumu, Nelson Mandela muko omugenzi Nelson Mandela asiimiddwa ne digiri eyokusatu olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Batikiddwa mulimu ne munnamawulire wa Bukedde TV Godfrey Mubuke, omuyimbi Spice Diana ne Juliet Namulindwa ngono yakuguse mu byembalirira kiyite Business Statistics nga bano boogedde ebibatuusiza ku buwanguzi. Nibaza abantu bakozi bannange bonna abanyambyeko kuba okusoma ng'okola si kyangu. Yani nibaza Katonda kuba kino atuyambye okutuuka ku nnaku nga ate era nibaza mami wange okumbeererawo mikwano gyange bonna bonna buli mutene nambeereddewo nga ingambo kola kanso kenkute nsome malizo kusoma azanye bazadde bange tata wange mwami Sendwala Jamil ne mama wange nakachozam ne bazadde bange olwekiki bankoledde. Ye Rebuga Fredo kuva emitiana ayozayozesa muwala we olw'okumaliriza emisomo. Agaliza okutambula bwatyo ne ku mirimu abeere mukozi mulungi nga yeeyagaliza. Ate abayizi 35 abakuguse mu by'emikono omuli okufumba, okukola amanda, okusiba enviiri n'ebirala mbatikiddwa. Omukolo ogubadde Nambole nga bakuguse bavudde mu bifo okuli Ntebe, Kireka, Busukuma, Wakiso n'ebirala nga mubaddemu abaami n'abakyala era ng'omugenyi omukolo yabadde Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda ng'ono asoose kulambula bintu abayizi bano bye babadde bakola. Minisita Sseninde nga yawoomye omutwe mu nteekateeka eno yebazaza President Museveni olw'okumuwagira mu nteekateeka gy'aliko ey'okujja abantu be mu bwavu. Njagala okutegeeza ssebo Your Excellency, bino byenkola sandisobodde bikola singa President Museveni teyatulaga visioni. Ate Dr. Ruhakana Rugunda yeebazizza Minisita Sseninde olw'okufa ku balonzi be n'ategeeza nga bw'agenda okufa okulaba nga bayamba ku bantu bano era n'akubiriza ne bannabyabufuzi abalala okumulabirako. And indeed my sister Sseninde is making a big contribution by empowering you with the knowledge, with the skills, so that